Osanga omuntu omu yakasonda miliyoni ana mu kanisa nga ye asula mu muziko. Awoza nzimbira Mukama naye nga Mukama yatonda eggulu, ettaka, amazzi n'agawulawo n'akuba omukka gw'otamanyi we gutuula. Enju eyinza omulema okwezimbira. Ate era sisanyukira kujja kuba amazzi simanyi bigulimu. Obuyimba obwo bw'oyimbye, obusengeso teyebwo bwaddi obumu nga tubadde tetumubuulira. Enyimba zaafuluma dda. Omanyi kati mmwe mulina ekizibu kimu. Lwe mulaba ku TV lwe luba oluyimba naye tulina ennyimba ze mutasobola kukuba. Bwe tuyimba ebyogera ku bantu nti bali bubi Uganda enyigirizibwa temubikuba mutyo bagoba ku TV. Kaakati ate ffe nga tubiteekayo ku intaneeti ne mu bantu ekyo bw'olaba osooke ne Masaka nga ndugayina abantu bayitiriddwa abawagira ennyimba ze. Kyokka nga bw'ojja ku leediyo owulirako ennyimba nga ttaano olw'okuba nti ze ziba zitaliimu ki ne muyita ebyobufuzi. Ate n'ez' ennono tusomesa bantu kutegeera buwangwa bwabwe na nsi yaabwe naye era osangayo leediyo eboola sijja kuba tudde ku ndala. So nga mu kudda ku nnono mubaamu okulima, okuza abaana mu mpisa, okudda ku nsalo yaffe eyadda. Nga omuntu akulaba tagambye abantu nga nsonga zanyira kati ku bigwe ky'oyimbye kati NRM ate leero ze. Ate baali wawuliddeko nga ngamba nti NRM nnungi nnyo. Waliwo kakugamba ekyo ne kimu. Waliwo ennyimba ze twakola edda nga tukyali mu ssomero. Omanyi bw'oba osoma oba omanyi buli akwata pulezidenti mu ngala ensaabagiwangudde ew'ekitiibwa. Kuba mu nsi wano ng'oggyeko Katonda. Musa abantu be twegomba okutuuka mu maaso gaabwe okukamireko waali abakabaka wa Buganda, kabaka na pulezidenti. Naye kati ffe tulina ebintu bye twayimbanga mu ssomero n'ogamba bwe ennyimba oluyimba luno lujja kuba lulungi nga tumanyi nti abantu baakyawadde ensi baakyawadde gavumenti kati bwe tuzze twazimba ne zibeerayo kati bw'ozze oyimba ebintu by'olabye mu bantu ate nga bagamba ate kali babiri ate ayimbye bino kati bwe okuba oluyimba olwogera ku mazima agaliwo nga bazuukusa bibi bye wayimba edda. Ky'ova olaba nti osobola okusanga pulezidenti waffe niyukwe ng'alina ekifaananyi ng'akutte pulezidenti mu ngalo. Tekitegeeza mmwe essaawa zino tamuvuganye. Liba lyaliwo. Ayinga politics. Ayinga politics. Ayagala kwesimbawo politics ekyowempanyiza mubala. Ng'olaba sisaanidde. Ng'olaba osaanidde mu kifo ki. Kyogamba tunaateekayo ba luzungu nze newembanga nonda sironda bamanyi luzungu nonda bategeera mwe mu palamenti musindikayo ba luzungu naye nga si buli agula luzungu nti ategeera. Omansemisi yonna eri kayemba. Ali kayemba mwana w'ennyambe nti bwe muvuganya tufa. Siyo gyali ky'ekibuuzo kyenkuza. Kubuuziza. Bw'aba gyali kinkosa ki yazaalibwayo oba nze nzaalibwayo bw'aba gyazaalibwa naye gye nzaalibwa. Kusanye oze mujjako maneja wa rembo. Simanyi gwe ngenda vuganya nze nvuganya buli aliyo. Ye nze nzize kuyamba bantu bange kufuna ku makubo malungi kufuna mbeera kubayamba babeere bulungi. Ebisaanyizo oyina wazoma. Ebisaanyizo embeera olabye zitankuse. Ebitabo. Ate ebitabo wabadde wampise ku ssomero nzije nabyo. Gwe nina lw'onambira ndireeta ebisaanyizo ebigenda kwezimbawo ngambire. Omanyi bannayuganda balina ekibi. Bannayuganda balina ekibi kimu. Buli ayogera oluzungu balowooza yasoma nnyo n'abataasoma baluyiga. Kaakati munoonye ffe abategeera ensonga so si bali akoogera oluzungu. Luga wasoma ki kanawa? Atulimbye bantu. Abuulire nkoko galingiriza byeri ebona mpaka mulumpa saagala kumbuuza bye nnasoma. Ky'ogamba bye nnasoma bye ngenda okutwala mu palamenti oba ntwalayo bizibu byo kukiikirira. Ntwalayo ebyetaago byo kukiikirira kunnyonnyola gavumenti bikutawaanya so situwalayo bye nnasoma. Kati bwe mmala kkeesi esatu ez'ebitabo era nze situla empaka mu palamenti muze mwagala. Abantu bakusuubira maaso awo okuddayo. Ekyo ky'ekyonoonye eggwanga. Kulowooza mu buli ow'ebitabo ebingi y'abagenda obayamba okufuna bye mwetaaga mu palamenti si bwe kiri. Si bwe kiri. Nammwe abataasoma babaleke mugeri mbaki. Oba twasomako kitono oba twasoma byonna bimalayo bwe byange birinde ng'ekiseera kituuse lwaki obyagala kati. Oyagala ate kati mufunye ekizibu. Naali gambye nti bajja kunta oba nze bamweya sirogebo. Naali gambye nti bajja kunta kiki ekinye ekigenda okutema. Onaasobola byonna obikwasaganya bw'oyimba bw'osawula bw'oyagala politics. Ky'ogamba kati mbadde siyimbye wano mu mbuga teri balwadde. Waliyo abalwadde. Ky'ogamba lutaya asiba mu palamenti.
akayumba katuko yimbye omulembo omukuta kafananye muno walukaga bwatero yimba nayi imba omwaka nakusamba nga hapo imba myaka ebyokuyimba nkyabirina ani atabirina kati nze nyimba ebadde myaka ngaate nkyayina abantu ebibaluma byenyino yimbira abantu kyovaola banyimbi omuzeeyi wummula sitegeeza pulezidenti obaani ntegeeza omuntu akaddiye nga byokola tebisaanidde obukole nenyimba omulembe omuguta bwe tudda mu buganda mu luganda olutuufu omuguta kitegeeza omulambo kati omulembe omuguta kitegeeza omulembe omufu ate walukagga gwe bw'olaba mu nyimba ze alina olusobola okwenkana olwange oba okufaanagana olwange ayimba bibye era oli mmeeya ekitiibwa kya mmeeya kyova olaba abayimbira ebibadde mu myaka kuba nze sirina budde bwabyo nina ebyokuyimba abantu ebibaluma ku saidi yange zisinga ezize kuba tagenda kuyimba byenyimba naye sigera kuyimba byayimba muzange wali owuliddeko nambole mulimu migugu na bintu bizibu bantu battima mulimu nono na birala kampala aganje olaba bifaanagano bwenayimba todde ku nono nayimba lubaale aluma kati agenze ndi mu bantu mbasomesa kye bayita lubaale bwe yagamba nti lubaale abaluma ate baddukira wange mbasomese lubaale kiki teyankoppa yategeera butegeezi nti yalwawo ndi mmusooka kubanga ye mukulu ku nze ye mukulu mu music ye mukulu mu myaka yalina okusooka okutegeeza abantu nti mwabona mukomeweeka kati bwe nakimbye naye nagamba omwana ono kyayogedde ekituufu kyova olaba tuli akamu tuli bakyali kandugawo nno woyimbye watuufu abantu balina okudda eka bw'obadde osawula osabye abantu ssente ngaate oli mukambwe ennyo n'otukana ogamba mbu basinza kati biri ebirala ebyabwe byenn omanyi lwaki mbasaba ndi mukambwe osanga omuntu omu yakasonda miliyoni ana mu kkanisa nga ye asuula muziko awo zanzimbira mukama naye nga mukama yatonda eggulu ettaka amazzi n'agawulao n'akuba omukka gw'otamanyi we gutuula enju eyinza omulema okwezimbira kyova olaba ffe tuzimbira misambwa n'amayembe ebyava mu bwakabaka bwa katonda nga tebirina nnyumba ate nga enjo kitegeeza malayika malayika kyaluwate guna luswahiri ate malayika kitegeeza musambwa kitegeeza ffena tusinza ekintu kitya kati ffe kyetuva tuzimbira abatuma abo batwala obubaka eri katonda kati abantu abo mbasaba essente baziweeyo nzimba essaba eddene sikubasawula siuli ajja mu ssabo nti aba mulwadde osobola okujja n'okuma ebyoto n'owaayo ekimu ekyekkumi kyabajjajja n'ogenda kubanga ne bajjajja tubazimbira essubi likaddibwa amabaati gakaddibwa tayiro zikaddibwa tekitegeeza nti ndi jjajja muzimbire emmanji wa tooyi ate ekkanisa ebeere emmanji w'ennyumba emiryango nga tumaliza abantu babuliye ku konsati gy'olange konsati yanga 2/8 wabula ate mu gw'okutaano nga 2/4 ne kalicha festival mu nsi yonna ebadde ndowooza mugiraba ebeera south africa akati essaawa zino eri mu uganda dalina paaka kyennyanja wegenda okuteeka kalicha festival okulaga abantu nti okujja ku nnono si kibi okutegeera katonda ng'oyita mu buwangwa bwo mu lulimi lwo si kibi lwaki osaba mu luzungu lw'otamanyi ng'ate omanye oluganda katonda lwawulira olina ekirala bagamba yasiramuka kikyoyinza omugamba ate mugamba eki nga yasiramuka bwaba yasiramuka bwe biri mulema alijja mu ssabo ne mmusabira emutereereza empewo oba ze zimutawanya amanyi bwobeera omuntu nga muloge bise bisinga omuntu nga bamuloga aba amanyi mbuffe tutategeera omulalu ng'ali ku street bwaba atambulaye abalaba mumwe abambadde temutegeera n'ekinyira bwe kiba waggulu nga kyewunse kiraba ggwe bwewunzise kumba ekyo kyetutunudde wansi kali simanyise gawagwa mu kiti ki oba musiraamu ebyaddala oba ali mu katemba oba allah yamuzuulamu ekyamaffe kyetutamanyi nga yajja otuzza mu busiraamu oba analemerwa n'akomaweeka nze musabira kimu afune obuwangaazi eri katonda afune okumanya n'okutegeera okuva eri bajjajja be atategeere ennono akomewo mu nnono.